matidem egulo mini sombezo bemisanyo Charles Bakabulindi asimye abashi cranes olomutino gobayoleseza ngaba odobo kada utan ngalirenka nkambi yongede mabugumu aba Uganda Health Communication Alliance abalwanyi sokufueta taba bwe baba wadobo kada utano ngazikuwa sidwa manager wa timu Jocelyn Uchanda erugogom ate mugwangalia fe Uganda ne munsi yonna abana bawala bebasinga okugenda nga bakomonta taba enaku zino twaze kukolagana ne bashikurenzi bagende bayigiriza abo wala taba butwa taba rumbe abana bafaba bwala bafe kutaba singa Uganda wangule mizambi yayo ebide gisigaddeyo okuli ogwa Zimbabwe encha ne Zambia kulokuna ejja kube wangudde ekikopo.